Mikwezi Robinson. Mbala musiza nyo, avala bibe mikutu jafeji no, eja social media. Nembe baza, emili meminu jemutu usake ngalono, kutuwa gala enyo. Ebanga lino lyonna lyonna nga buli kituteekayo mukiraba mukiwuliriza atende mutuwa ne comment ennungi ezituyambye okutambuza omulimu guno obulungi. Kaakati tuno lunaku olwaleero tuzze n'ensonga eziwerako abantu bangi nnyo babadde beebuuza ensonga ekwata ku Zambali Brasi Omukasa ze yayogerera mu kivulu ekya King Saha n'agamba bwe yavaayo mu lujjudde n'agamba nti nno ye president we ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ensonga eno yakosa bangi nnyo ne balowooza nti nno ndoza yakola ensobi okuvaayo mu lujjudde n'alangirira nga Robert Kyagulanyi Ssentamu bwali president we era bwali omu ku bakandidate abasuubira okwesimbawo mu kisanja ekijja ku kaadi ya Nope. Nze nno nga munnabyabufuzi ate munnamawulire nze saakiraba mu nsonga eri awo ey'amaanyi ennyo kubanga buli muntu yenna abeera n'enzikiriza ye mu byobufuzi mu byobuwangwa n'ebyeddiini. Era nga bwe tuba nga tuli bakutambulira wamu ebyo ebintu tusobola kubisuula newankubadde obeera munnamawulire naye toyinza kugamba nti oli munnamawulire toliko kyewagira. Bangi nnyo bwe tukola nabo mu nteekateeka eno ey'ebyamawulire naye nga balina ebibiina bye bawagira. Ono n'omusanga nga wagira NRM, omulala n'omusanga nga wagira FDC, omulala n'omusanga nga wagira NUPU, omulala n'omusanga nga talina wawagira naye nga bannamawulire. N'olw'ensonga eyo muganda wange Brasi Omukasa bw'avaayo Zambali n'akyogera mu lujjudde ayina kyabala. Amawulire gano tugabeeramu nga buweereza, amawulire tusobola gaggawaliramu n'ofuna ssente. Naye ate bannabyabufuzi bangi bagaggawadde mu by'obufuzi. Amawulire buweereza, n'ogenda n'oweereza, oluusi n'ofuna ssente, oluusi n'otazifuna. Bannamawulire bangi nnyo tubalabye, bannaffe abatuvudde ku maaso. Ninga bagenze buggo, abalala tebakyasobola na kuwerera baana, abalala bali mu nyumba za bupangisa tebasobola na kwezimbira obuyumba bwabwe. Naye bw'obanga amawulire gakuwadde platform ekwongerayo n'otuukiriza ekirooto kyo, nze nsuubira nti Zambali Brasi Omukasa tulemwe okumunenya. Newankubadde nga pulogulaamu ye eya barometa ebeerako bannabyabufuzi abava mu bibiina eby'enjawulo, ekyo kyanjawulo. Era bw'obeera ng'okubiriza pulogulaamu y'ebyobufuzi toteekamu firingi za kibiina kyo ekikyo nga ggwe ekya Nupu kati nga Zambali gyagwa, toteekamu firingi si ggwe. Weereza abantu buli omu muwa obudde obwenkanankana n'obwa munne, buli omu mubuuza ekibuuzo ekyasaanidde okubuuzibwa, babiddemu nga totaddeemu firingi. Bw'ova mu studio kati kola ebibyo eby'ekibiina. Naye Zambali okuvaayo n'ayogera obukolokolo, ekyo kye bayita omusajja okuvaayo n'alaga ekyo ky'ayagala okubeera mu biseera bye eby'omu maaso. Talina mutawaana gwonna, newankubadde nga oluusi TV kwakolera eyinza okubeeramu omukono gw'ekibiina ekiri mu buyinza, naye tosobola kufuna buwanguzi nga toyise mu mbeera ya kunyigirizibwa. Nze omu ku bannamawulire abasooka okuvaayo ne nangirira. Nange ne nneesogga ekibiina kya National Unity Platform. Era Principal Robert Kyagulanyi Ssentamu n'anteekako enkofiira mu lujjudde. Naye nze saayina mukisa ng'ogwa Zambali, kubanga nze olwalangirira bwe nti nno ndi wa Nope, era ekitundu kyange ekyebukuya nze ngendo kikwatira kaadi ya Nope okwesimbawo. Wayita ennaku ssatu zokka TV gye nali nkolako ne bampa ebbaluwa ennyimiriza, kubanga osanga mukama waayo yalimu ekibiina ekirala. Era nze awo wennakoma ku eyo TV saddamu kufuna mukisa kuweereza. Era ne bampita ne mu UCC ne banvunaana, nali nkyazizza bajjo, ne banvunaana okukyaza bajjo n'ebigambo bye yayogererako. Eyo ye yali emmanduso ey'okunseeseetula okunzigyawo bwe namala okulangirira nti nno ndi wa Nope, ate era ngenda kwesimbawo ku kaadi ya Nope. Nafuna okusomozebwa kunene nnyo ku lunaku olw'ennyininnyini lwe bampa enkofiira ya Nope ne Kyagulanyi we yampandako eddusu. Bannamawulire bannange ne bangamba nti Kwezi tosobola kuddamu kukola ku sitesoni ya NRM yonna. Ne ngamba nti bannayinti ekyo kye mpulira ku mutima, bwe mbanga siifune mukisa gwonna kuddamu kukolera ku sitesoni ekulirwa banna NRM, kale njakubeerawo
ndiye ku kasenta akatono kenateeka ndiye ku byange byentegese okusinga okunteeka mu kintu kyesikirizaamu. Kale nno ne Zambali Brasio Mukasa obadde olina kyombuuza ku nsonga eyo. Zambali akubiriza barometa. Yes. Kasa ng'ombe. Mm. Era kasolo bulijja amugamba mbuweeri nga yeegaana banambuzi abawa obudde bungi kasolo watu okwogera nga amuvuvuba aba gavumenti bonna abavuvuba. Kumbe bulijjo wa musajja. Anti kati njagala okubuulira kyenjagadde okutegeeza nti bwoba ng'okubiriza pulogulaamu ng'ezo tuteekangamu feeling ya kibiina kyewagira. Abadde azirina. Oteeka okubeera neutral. Nze mbeera ku programs mbeera ne tamale mirundi nga mu hostings ni abantu bwe mba njogera ne tamale mirundi siteeka mu feeling ya kibiina kyempagira ya muntu gwe mpagira olwomba mpereza gwanga n'abantu ababiti ebyenjawulo. Nze nandibadde ndowooza nti nno muganda wange Brasio Zambali Mukasa toyinza kumugana kuwagira kyayagala naye bwabanga akyali ku NBS TV alina okujja mu feelings kubanga jukira NBS yeruno mukono ga government abagirimu bonna ba NRM kakati bwanatandika ati okuleta mu feelings za nubu bajja kumugoba ku mulimu atenge ekiseera kikyaliyo kiwanvu kya myaka 2 n'ekitundu abule wajja sente atukugenda okwesimba nga takyalina wadde muno gw'ekikumi. Mami kwezi mbuuza kyekyabadde kituufu okuvaayo kulangira teyafunye excitement. Kyenjagala okubuulira ogwe mukisa gwokka gwe yafunye okulangirira mu bantu abangi ate nga ne principal waali. Omanyi principal bw'atunuulira obuvumu obwo agamba musajja wange yalangirira mulujjudde bamugobye ku mulimu katumuwe kaadi. Naye ate oyinza okusangayo ng'emyaka we ginaawerera ebiri nga vibe gye walina tokyagirina nga ne principal takyasobola kuwa kaadi. So yalangiridde mangu newankubadde nange nze ensobi nagikola naye nze ndinako wentuuse. Si ba Brasio Mukasa abakyali abato mu byamawulire ne mu byenfuna. Nze nalangirira niko wentuuse saake simbawo gumu nake simbawo emirundi ebiri ngangwa nga nzija independent paka olinaga nti nedda nteekwa okufuna ekibiina mu enzijira. Kinzaale nzijenga nesimbyewo ne bwoba nga teweetengerera mu byanfuna obeera ku kaseera kazibu. Mwami kwezi ono wembuuliza bano babadde akyaza aba NRM oba abali kusayidi ddala abatali ku opposition banaafuna batya obuvumu obujja ku sheeno ng'ekulizibwa Zambali eyasazewo dde ekibiina. Nedda tosobola kugamba nti notoofune buvumu kujja mu sho olw'okube kubirizibwa Zambali owa nuu. Ani bujjo bamugamba nga yeega. Babadde bamugamba nyenga barometa zitambula. Ebadde etambula bulungi. Etambula naye ng'olumu. Bakaya nakakana bageze. Ate kati bafunye n'omukisa lwa nsonga. Omuntu bw'obanga omutegedde nti ddala wa nuupu. Kati agenda n'abbawo obudde obusinga obungi babwogereremu kubanga ajja kutya okugamba nti nno yeekubidde. Kati agenda najikubiriza bulungi nnyo buli muntu amuwa obuddo bwenkanankana kubanga ti wanawa nambozi obuddo obungi owa NRM na lwamusha n'anatamuwa bungi bajjaga nti omulaba era yalangirira kakati ate owa NRM gwalina n'okuwa obuddo obusinga obungi okusinga owa nuupu ekyo kisobola okubalansinga. Abantu nno bo wadde bagamba naye yandize nga agundi ngani ng'omugenyi nga banambozi ebajja ne bakasolo bane yatulaze gyagwa anti kakati bwabanga balaze gyagwa kyemba kwamba nti ne bannamawulire bangi walaba wano ba dokita abaavu emulaga ba intani ne bagende kolo ne bafukamira mu maaso ga Museveni ne bagamba nti sebo tova ku bbala gwegwe tugize naye ng'omusawo ayina okukola ebyo kwegamba buli omu aba ne feeling ye. Bannamawulire bangi nyo babatwala juze ekyambogo ne babamazaayo wiiki namba buli omu yavaayo bamuwadde 50,000 ne bagamba nti president gweweka era gweweka gwe gutunuulidde naye nga bannamawulire bennyini nze saagenda hana laba y'abasajja abakulu naye abamawulire bwe baba nga nabo baavaayo ne bagamba nti Adamu Kungu naye yaliyo bonna baaliyo abo 50,000 ne bagafuna ne balaga obuwagizi bwabwe eri president Museveni abala wano juzi waliwo minisita omu yaweereza bannamawulire ssente nze tebazimpa kubanga nze nali njogera nnyo ne babaterako 2,220 aga Christmas ezaggwa eyaggwa naye ne mbuuza ati nze kwezi nga temwampadde tinze njogera nnyo faini njogera nnyo naye n'abamawulire nabo bayina sayidi gye bagwa lwakuba bo tebayina platform kubaviirayo kulaga sayidi gye bagwa n'olw'ensonga nze Zambali
mwagalize ekiseera ekirungi Zambali n'okwesimbawo kubanga gana amawulire gatuwa exposure nete gatuwa bugagga nawulidde mbagenda kwesimba kuluta maguza n'amalako mbu tewali kitasoboka kankugulire mukulu tewali kitasoboka nze Hirali kiyagabu ya gendo kwesi mba kwa miri ya chambandi. Nagamba nti no, umusajja, minister gwarumbye nga munene na amalako, nene musabira. Kubanga nzebwe naline simbawe wange kasanda, mungkumi bili kumi na gumu. Hirali kiyagabu ibambi ya jia, na nyimbira kukuchivuru china tegeka, na so nga mwagala, mwagazi ngomu, kubanga neye anjagaliza. Bwe yagendo kwesi mba kwa miri ya chambandi. Na itanga mkonsituense ye okutuke wafe. Na nabe bifadi bi nenganti mukama katonda muo mukisa. Minister ya mumega. Ya mumega. Nure nsongeyo tewega yanga. Bobango inechi loto chochi otunulide. Fuwango kura bango chitukiriza. Abantu banji batumala muamani. Oyo kwezi tajia kusobora. Oyo Zambali tajia kusobora. Moze tajia kusobora. Gun tajia kusobora. Aniana asobora. Abo baba sobora. Baina maburu anane mikonena. Obama asala. Bafu ananangafi. Atina bavwa nafije tuavwa. Nure nsongeyo. Nzisinza gamanti no. Lutamaguzi. Oba lutamaguzi ne mkwano gwange. Musajja mulungi atesa mulungi nyo. Wa opposition. Nini Zambali wabaze ajja agezeso mukisa gwe toyiza kudinayinga muntu mukisa gwe yes yavude na arangirira nti yo president wange emyaka obula yebiri we batamuwa chimuleka bwe batamuwe kadi kijja kumuleka wala nti chenna watu wala bagundi kamiri kamiri yanyiga nnyo bwe batamuwa kadi era byabadde era yavayo na agamba bwe badde nemu show ya King Saha ti wadde okunyega ku Bobby Wine ngatetu nagenda wa omukuru asinzira kucho kugaba kadi Kadi kuluno te yaliko kriteria yonna. Batu gamba mbugundi e, yali asinza sente. Yatwalanga kadi kumulembe ogwo. Naye akati batundanga ntunde. Naye akati kumulembe guno batandise okutunulira ani ali ku ground. Ani alina obusobozi. Kubanga bamu bajanga sente ate mu government ne bajane besimbawo. Ero lwamala okwesimbawo ne badayo mu government. Eshina ko bukakafu mwami. Ati lwaki? Principal yenyini yakyogera nti Bashiru kaziwe sente zava mu government. Bashiru? Kaziwe ono wakaonte sauce. Era byamala nadayo. Kakati ate kiki babaka bameka bolabi kagabo. Juzi yali azungane sente nomugugu gwa sente nga gumumenya. Mbwa yagala arabise abakulembeze mu nupu. Naba kulembeza proposition. Nika gabone hili, haba inari mwa mwegana, naba nupu ni mwa mwegana. Senti nabu la waziteka, na agenda na zuhira. Singanzi nari yao mkubu ndoze, nani mga mitita mkwete kile kechitereke. Goto zanjisa senti. Si inza kuzanjisa senti, tiba kuliimba. Owa senti chiti? Nze senti, najitegira nyo. Singa si senti, ni wano wentu de singa si tudeo, senti najitegira. Ila ntambulira nze kumuramu wangu wa senti. Ngambi akantu kwa mba desima. Tuloza ntino ni mupali ya menti, hapa singo gende wa gende kuweleza bantu. Hapa gende ya kulia sedi. Hechichinja gana mkutegezi. Ilu mulunza badeta manya na alaba kantuka na social media. Tewali mubako wa pali ya menti agena mupali ya menti inga alumi lwa muntu we. Amala kulia neye kusa, obusiga dobu awa bantu. Wachi wakuli chintu, wachi mba sinza senti. Wachi batu nuli na busobozi. Anti obusobozi mbisele yo, ekibina chali chetaga senti. Ezi chibezao, principal yali yetaga senti zokuwe vipande. Principal yali yetaga sente z'okutambula nga anoonya akalulu waliwo ebintu bingi byali byetaagisa so nga abandina okwesimba bwalina okuwaayo sente ekibiina kisobola okutambula kubanga ekibiina kyali kipya Bobi Wine talina sente abamuli ku lusegere bonna tebalina sente nga kiyina kusooka kujja sente mu bagenda okwesimbawo ne NRM bwekola bwe muba mugenda mu kamyufu ka NRM basooka kubajja ku miliyoni bbiri buli agenda okwesimbawo Oba mu constituency mugenda mu mukaga bbiri ze milioni 10 nezi 12 12 ezingire kisawu tezidibuzibwa kakati ate bana bagenda okwesimba wabafunye kadi ne bali okababa wayo milioni ya 3 nganya linda ko abafunye kadi mu mazo okusoloza zine bbiri kati wetusonda nti Moze Isaac mwami kwezi ze milioni mukaga kati Moze waita ngafuna milioni ya 7 ekibina kimwa milioni ya 7 ena gundi nopu ye gaba meka nopu anti kibira kya kajati kinatandika gaba sente katulebe ku mulundi guno kulonda kuno oba banasobola kuwa ba candidate babwe ensimbi na ye waliwo abantu abakyamu abamaze okutegeka sente bukadde 10 bukadde 15 okugula kadi kuluno nopu ino kwetegereze nnyo tubayita mtu bela nabo ngabawera ntinze kadi njitegekedde obukadde 10 akati nze kwezi ate simbanga oko kadi bwembanga sijifusina milioni 10 bijja kuba binema badde nkugamba ntine kibiina kyali kyetaaga sente wali mu kusooka
yensonga lwaki kadi batunanga ntune naye kati waliwo abantu abakyamu abategese ensimbi nyingi nga kadi ya kwezi yebukuya agamba nti ngenda giteka mu milioni 10 ajigule ajye yesimbe unenga tugenda kulemwa okufuna abantu abalina obusobozi yes tulete bana abalina sente nenze nandi badde ntunulira nti no ekibiina kya nnuku kyandi badde kitunulira abantu abalina obusobozi abali ku ground abalina yamaka abalina yo enteekateeka ennungi ne tubanga betuwa kadi kwezi oyina guarantee ekinti ekibiina kyafuna sente kuno tebagenda kusaba sente sinza kugamba nti nino tebajja kunsaba sente nga ne NRM erudde mu buyinza be baba bagenda mu kamyufu bakabasaba miliyoni bbiri bbiri ffenaffe twandigambye nti nno omuntu yenna agenda okuweebwa kadi ateekeyoko ku kasente akayamba ku kibiina naye nga size sente ziri ennyingi zebasabanga miliyoni asatu miliyoni ataano ezo zijja kutulemesa n'okulemesa abantu abatuufu abandi badde bagenda okwesimba mu bifo ebyo temuganye kuwaayo sente nezikendi miliyoni nga bbiri miliyoni satu kale ekinene nnyo inflation bwe yajja miliyoni ttaano yes. Omuntu z'oba owaayo omanye nti nno ngenda kufuna kaadi miliyoni ttaano akati ekyo kijja tusobozesa okufuna abantu abatuufu abagenda okwesimbawo ku lw'ekibiina naye nga kya Zambali Mukasa siinza kuki omuntu aliye yabadde wa Zambali Bersio Mukasa ekitiibwa nga we NRM ng'agamba omusajja akubiriza bulungi okuvaayo n'agamba nti Bobi Wine ono abatakyamwetaaga kati aniwa atakyamwetaaga ono agamba mbu Zambali akubiriza bulungi nga we NRM saawa eno yadde kuki kuba kati Zambali yamuyiyeeyo Zambali talina buzibu okubiriza program tekirina buzibu atege ninambo na wali ayinza okufiirwawo abakulu bamugamba ekyo kye kikulu omulimu gwa NBS okujjako nga mukama amuzadde buzaazi ogwo gwo teguliiyo ogwo teguliiyo nze kugambye nali ku TV nga kanafu olwalangirira nti no ngenda kujjebukuya ku kadi ya NUP era ne balaba omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga nyambaza enkofiira nampa ne t-shirt ne kadi zentwala mu kyale waffe okugabira abantu omulimu awe gwakoma ne bantwala mu UCC na kyanza bajjo ne beesonsa ku bajjo naye nga ne TV endala zimukyaza naye nze yamukyaza ne muwa time onebaga nti nze nakola bubi lwaki namuwa obuddo obumukyaza kakati abakulwanyisa tebajja direct ku TV bayitira mu UCC kakati UCC yekujja ku mpewo nenga kakati TV yenkolako ya musajja wa NRM tafunangako buzibu bwonna nange simulinako buzibu tamale mirundi gwenkyaza wa NRM tafunanga mukoko buzibu nange simufunangako buzibu gagwe yasoma amawuli omutayina dembe kuwagira kibiina kyayagalanga munnamawulire munnamawulire yandibadde tayibaako kibiina kyawagira ne kati bino bya Uganda byayonooneka nkugambye bannamawulire bagenda e Kyambogo ne baba we mitwala 5-5 buli wiki. Waliwo n'omulala akola ku NBS. Abamuyita Adam Kungu. Yaliyo. Bwe bamukubazifuna. Kakati president ye kenyini ye yaleeta obuzibu. Kakati ufo bwe tubanga. President ye nyini ya commercializinga ebyobufuzi. Ne bifuuka bya nsimbi. Kakati buli omu gy'afunira gy'agenda. Bwaba ng'afunira mu NRM ng'agenda mu NRM olaba n'abayimbi olinakubiriza mbu waliyo olaba n'abayimbi n'abayimbi bennyini baba wa sente naye mwami kwezi nze kyeŋŋamba kati gwe tewaliyo imagine Adam Kungu mukola emirimu gyegimu naawe yes. Naye gwe n'okibana nogamba nze ndi munnamawulire sigenda gendayo Museveni si ya tabakwata na force kiba kitegeeza bana abantu nabo bakyamu anti buli omu alina feelings ne gavment na kesi mawo emirundi ebiri naye nesimbirawo kuwa independent kuba namunigina sigira mu kibiira kyonna naye nagenda okulaba nga nze nfiirwa banamawulire abalala bagira mu NRM abalala bagira mu FDC ko nze kwezi lwaki nzija nze siriiko maama wange anzaala nange kwe kugamba nti nange kanfuna anzaala kwe kuyingira nupu so magazi sigo wa Zambali Mukasa Zambali Brasio Mukasa kyalina okukola mu kiseera kino kwe kuteekawo ebintu ebibye nga ye omuntu ebivaamu sente nga ne bwaba avudde ku mulimu ogwo gwaliko asobola okweyimirizaawo nga ne bwaba atulugunyiziddwa famire ye esobola okubeerawo lwakuba ekizibu kyalina nti akyali muvubuka muto ayinza okuba oluusi nga tannaba kweteekateeka bulungi ekyokubiri yalangiridde mangu yandibadde asooka okwesetinga n'atereeza ebyenfuna ebyenfuna bye bisinga obukulu kubanga munnabyabufuzi kasitaba kutema enteega z'ebyenfuna olwo oba owedde bw'oba nga tolina sources endala zivaayo mu sente
okugeza nga Bobi Wine bwe baamulemesa okuyimba singa yali talina makubo malala gaafunamu ssente olwo yali akomye omunabyabufuzi bakutema amagulu n'okoma Zambali Mukasa yayogedde mangu yandibadde alinda kuwa kiri n'ayogera nga wabulayo ebbanga lya myezi nga mukaaga ng'amaze okweteekateeka obulungi n'amanya nti wano nteekwa okufunawo ssente ng'afunye emirandira emirandira ginywedde okay. Awo yandibadde atambula bulungi ffe ekitubeezezzaawo mu nsi muno bw'osanga wa NRM omubuuza bulungi bw'osanga wefundisa omubuuza bulungi ate bw'ogenda ku mpewo n'oyogera amazima oba obeerako oba tobeerako ayizulu bwetu bwe tutambula twalaba ekifaananyi mu bukedde nga bakubye seggirinya olubuto olunene bwe luti nga gwe yasoma amawulire ekintu ekiri ethical tekyandibadde kituufu bakubye omusajja omuntu yenna kubanga oli mu kiseera kizibu omubaka katugeze omuntu afudde omulambo gwe tegunyuma kukuba mu mawulire kubanga ekifaananyi ekyo ekisembayo omuntu kyatwala kati nze ekifaananyi kye nnina mu mutima gwange biri bya seggirinya binakwanga seggirinya mukwano gwange byonna byonna byaggwawo kati ekifaananyi kye nnina mu bulamu bwange wa mutwe gwange kye kino ng'ayeebase ku kitanda olubuto olunene bwe lutulingo nankani kaakati ebyo tebinyuma waakiri mumuteekeko buteesi feesi ng'ayogera nti bannange mukama ansasire mpone naye luno olubuto olunene temuluteekako olwaliwo kiri wa seggirinya enkya kiriwuwo n'olw'ensonga bannamawulire bannange mbakubiriza nti nno ebifaananyi ebityoboola ebifaananyi ebityoboola tubyewalo biteeka mu lujjudde kye kimu n'oyo eyafulumya ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ng'akyali mulwadde n'akiteeka mu mawulire yatukola bubi ebifaananyi ng'ebyo bisigale mwaka yivu ne tuleeta ebifaananyi ebirungi kyovola nti ekifaananyi kya Pulezidenti Museveni baleeta kiri ng'akyali muto nga tannabaana kumerako nsundo naye kati bw'oleeta kino eky'ensundo n'enkanyanya bayinza n'okusiba n'olw'ensonga tukkirize okuwanga abantu ekitiibwa abali mu kiseera ekizibu abannamawulire bannange tuleme kulowooza nti nno buli kifaananyi kye tuweereza abantu bakisiima seggirinya muntu alina bingi by'akoledde eggwanga lino muntu wa buvunaanyizibwako nali mu mulamba ebifaananyi ebyo ebimutyoboola bambi twandibadde tubireka ne tutabireeta mu kiseera kino olina kuyagala tuyisiza amawulire awo nandibadde njogera kano akamubajje eba n'omusajja ono owa Nuupu bannange omusajja wandi tuyisiza yisiza mwawo obadde oyagala nkuyisize mukali owa Nuupu awakanya okuwambibwa nkulekedde fulo tandika alemedde ku poliisi ne weebuuza nti nno ku poliisi ani yamutwalayo ebintu bikusobera ne baga nti omusajja eyavuddeyo ne yeeyita owa Nuupu ng'agamba nti nno erinnya lye lyasomeddwa mu paliyamenti mu bantu abaabuzibwawo akyalemedde ku poliisi ekayunga Martin Lwakuwagira w'emyaka 45 yavuddeyo n'ategeeza nti nno yabadde mu maka ge ekangulumira n'alaba nga sipiika wa paliyamenti Anita Among asoma olukala lw'abantu ba Nuupu bwe bagenda bwe bagamba nti nno tebamanyiddwako mayitire era nga erinnya lye lirabikira ku nnamba 13 kwe kuvaayo ne yeeyanjula mu ofiisi ya RDC ekayunga ng'ayagala aba Nuupu bajje erinnya lye ku lukalala lw'abantu be bagamba nti nno baabuzibwawo kaakati omuntu w'ekikanga ekyo bannaye amannya gafaanagana amannya gafaanagana nnyo kaakati obaggwe tobeerangako wa Nuupu towambibwangako nga erinnya owulidde erinnya lyo nga liri ku lukalala lw'abo abaawambibwa sooka ogende omale okutuuka mu nnira olabe ennira eyina amannya ga Martin Lwakuwagira ameka bw'osanga nga waliyo erinnya lyo limu lyokka lyokka awo otwala okwemulugunyaako naye bw'obanga otuuse mu kitongole kya nnira n'osanga nga ba Martin Lwakuwagira bawerako naye mu bitundu eby'enjawulo n'emyaka egy'enjawulo kubanga nnira ekuteerako ennaku z'omwezi wazaalibwa omwaka omwezi n'ekitundu gye wazaalirwa kaakati gwe tusooka otunuulire Martin Lwakuwagira ugwe gy'oli nti gye ndi baliyo ba Martin Lwakuwagira bameka nti bataano sooka okole okunoonyereza bw'ozuula nga Martin gwe boogerako ye ggwe ekyo kyanjawulo naye okumala gavaayo n'otandika okubambira abantu banzigeyo ku lukalala ng'erinnya olinga agamba nti nno wagenda mu kitongole ekirigisitalinga ebintu n'olirigisitalinga nti nno lirina kubeera liri ewekka ekyo nze nsuubira ti nno kikyamu omukulu ono yandibadde yeesootinga kubanga omwami ono yabuzibwawo Martin Lwakuwagira wa muno mu kibuga Kampala ate ono weekangulumira yandibadde yeesootinga nga bukyali kaakati okulemera ku poliisi tekirina makulu bagende mu kitongole kya nnira basooke bakebere ba Martin Lwakuwagira baliyo bameka
Bweba sangange ilinya liya mati nilukwago munila liliyo limu. Deni agende mumaso nokwe murugunya akwe. Nibe tunasangoba mati nilukwago. Nga manya manji. Atenga balina ebitundu ebyenja wulu bivavuamu. Then onaja kubanga yali kechicham. Nandi sabye ne nabe byokwerinda. Obutabamu kanga nyo. Bilo visu wazabe byokwerinda. Bye bimu bye mwayogeza omukulembeze w'eggwanga nti nno zaake butebi atolose mu polisi era polisi emunoonya. Kumba ate mu mwamulese mu ddwaliro Lubaga nga mumaze omukuba yonna ayonoonese. President Museveni n'atandika nti nabe byokwende bali mu kunoonya zaake. Zaake alina ku oxygen mwe mwogera birala. N'olw'ensonga eyo RDC we Kayunga na ne diso mwesooting ekyokkola mukimanyi mugende mu nnira mutunuulire mu verifying okusinga okumala galeeta bano bakapere ne boogerera mawulire ne batawaanya ensi ne basumbuwa abantu n'omukyala woli Martin Lwakuwagira yennyini original agamba tamumanyi kakati ate muleeta baki bannaye ebyo byebimu ku bintu bye twagadde okukoonako olunaku olwalo sina bingi naye mbagaliza ekiseera kirungi tujja kukomawo n'ebigambo ebirala bingi mbagaliza okubeera ku mikutu gyaffe gino. Ejibye mpulizganya, mutuwe comments, nebila la bingi nyo, mwebali.